General Muhoozi has mastered the techniques of survival. Kulwaki nkusaba ntambuze video eno. Amanyidirwa wakula entalo ne baani bayino ziwa kulako. Munnanga tubadde tuliawo manena kuzina badde yabulabulamu nako nga 2 oba bali bambujjako essimu saategeera. Mujjukire mu kubulako okwe yaleka atweetinze ng'agambye nti after Lukwago I'm coming next to Katikkiro of Buganda and Kabaka of Buganda. Katonda wange eyo tweet eyalikinga negendekwa mu Buganda omanyi fenga Abaganda fenga proud Baganda fenga Abaganda nkiddamu fenga Abaganda okolanga ekirala notakwata kabaka waffe muyisamu maaso n'omulengezza Lukoba Nantawetwa magulu nnyondo chuchu notamumanyira notamanya na Buganda atiraji awo tatukuinaako buzibu obo basente obo okolaki do everything you want but tozanyira kabaka waffe olwagwa matuga na Uganda ati agambye eki mbwayagala kujja kwa Buganda Katonda otuyoka twetwatwa nawo netuyomba netulwana netwogera ebisongovu netukola buli kimu Muhoozi n'abulamu nakwezi baleka bamugamba va ku ssimu Abaganda bokutteko tebagenda tebagambwako tubadde tuliawo ng'akoma wagamba eno tweet gye mulaba eyalikinga si yange abyeganye nkiddamu Muhoozi avuddeyo n'agamba si eyabitweetinga era tabimanyi mumusibako matugambizi kumulisa suuna beni ye tewali lunaku na lumu lwasobola kuvaayo ku disrespectinga the Kabaka High Majesty of Buganda the Kabaka Lukoba Nantawetwa agambye inti ani atatya biduduma ani atatya muliro nze sibikolangako wabula ne mukunoonyereza ayagala okunzisa avudde n'agamba ye tasobola kuvaayo na disrespectinga His Majesty kubanga amwagala nnyo amuwa ekitiibwa akimanyi bulungi nnyo bali mu buyinza lwa nsonga yeye uno ne tugamba muntu oba yafunye ku magezi nakati nga ffe abatandikibwa mu ttooke ffe netuga alabika alina kyagala okuyisawo tweet yali yiye aveeyo ayogere mu bigambo si mu bitweeting kubanga ne tweet ayinza ovaayo n'agamba si ye Abaganda olutegedde nti avudde ne yeetonze bamugambye tebaagala byakuwandiika aveeyo akole public notice oba public statement nga mu bigambo agamba si yatweetinga mu ddoboozi lye kuba ne binaasobola okuvaayo n'abyega aye era twongera okutegeeza General Muhoozi you can arrange and play all the games without techniques or tactics but never play with the Katikkiro, the Kabaka and the Buganda at large and the Baganda please danger ahead Bulwola wa Buganda danger ahead stop bakugambye munnange etweet eyo yakuma omuliro abantu ne batabuka ne bagamba omusajja ono yeeyita ki era ne batuuka omulaalika nti munnange mu bintu byonna byobadde planning ebirala ndowoozo byosooka obyesonyiwe lumbira ddala Ssaabasajja nti mukwate mutwale olaba akatuvaamu naye munnange oluvannyuma akaliro yakawulidde n'avaayo ate n'agamba mbu eri tweet yali fake mbu waliwo abantu abakola ki abafekinga tweet ne twebuuza akawunti nga yeeyo era ng'eri verified bantu bange aho we tuli naye nga byonna bigenda mu maaso ekiri ekalangala yo omwana agambye nti Kasolo ng'atufuukidde Kasolo tukole ki Kasolo amaanyi nga mangi Kasolo eryanyi nga lingi lyotadde ku nsi lwaki tolikendeeza olowooza nti gwe oli wa kitalo nga bw'olowooza bw'osomba ebibinja by'abavubuka okuva e Kampala bw'otwala e Kalangala bw'odda bw'osomba ebirala bw'otwala e Kalangala ne Kalangala omulumbye mbwe ebibinja by'abavubuka bikole fujjo mu kalulu akaliyo akabindabinda oyagala kukola fujjo eryakolebwa mu kalulu ka Geoffrey Rutaaya lwaki teweekakkanya ng'omuntu Kasolo oli mukulu ekimala weebuulirire ate wandibadde oyigira ku biki ebituuse ku banno toli wa kitalo nga bw'olowooza wandibadde olabira ku Anita Amongo okugeza essaawa zino mulwadde naye anoonya n'obujjanjabi wabula buli omu yamwesambye lwaki temuyiga abantu ba NRM Kasolo ensi gijjeeko amaanyi yagambye nti ye abange Kasolo ono lwaki tetumuyiiza ne tumutega ebiwala oba ekikyala mbu nekimutegula naye teriiyo mukazi asobola kwetega Kasolo
naye nga missoni ye yakumuwa butwa Abannayuganda bamuwone. Abaana b'abantu nga bangi abattiddwa nga tebalina musango. Naye Kasolo, gwe mu bakazi bonna b'olina abayitirivu, mwabulamu omukazi ategeera, alaba buli kimu ekigenda mu maaso, asobola okufunamu omutima gw'obuzadde n'akugamba nti naye mwami wange ekimala kimala, abantu obakaabizza ekimala. Amira, Princess Amira, ku bakyala ba Kasolo gwe osinga okutambula kuba oyimba Uganda yonna. Oyagala otuuke gy'oba otuuse okuyimba abantu bakugambe nti munnange tuviire sirika genda kuba bbaawo yatukola bw'ati. Naawe omuntu abeera mu bantu alaba abantu embeera gye bayitamu, kubanga nsuubira gy'ogenda okuyimba bakuvuga buvuzi mukyala minisita, naye era oyita gy'oyise ng'embeera ogiraba abantu gye balimu, tosobola kugambako ku bbaawo n'omugamba nti naye mwami wange abantu olwedde mwabaavuwaza, abantu balina obulumi, naye lwaki teweesonyiwa bantu? Omusajja afuukidde Bannayuganda ekizibu. Bannange Kalangwa, wafa nga tetukwagala, naye kati tukwagala tuyambe, ojja otutwalire Kasolo. Kati Kalangwa tukwagala yonna gy'oli taata, jangu otunonere Kasolo, ensi emuwone. Omusajja atayinaamu nsonyi. Sebo n'oyimirira n'ogamba pulaani E bwegaana nga tudda ku pulaani B. Kati Kasolo ndi wano okukutegeeza, lwakuba mmwe temuyiga. Bwe babawa obuyinza bwe babubaazikamu temuyiga. Ebyo byonna by'oli mu kukola banno bangi ababikoze naye tebaliiwo. Tebaliiwo. Era kino ekisanja ky'oyina bba nnyo. Bannyo oseevinga ennyingi kuba ekijja oyinza obutadda. Kubanga ekibiina ky'olimu NRM y'ogimanyi. Okusaddaaka omuntu omu ne bakujja mu bantu ng'abantu bakukooye tebakirinaamu buzibu. Naye abantu bayina amaziga. Honorable yafa ebitategeerekeka. N'abantu enfaaye bakyaginoonya tebagitegeera. Gwe kennyini oli omu ku basuspekiti abatta Honorable Helen. Naye era olemedde ku bantu, oli mu kubba kalulu. Oli mu kubba kalulu Kasolo. Naye ng'okimanyi bulungi nti oyo omukazi wammwe Kalangala tasobola kuwangula. Naye gwe mu bantu be wammwe yonna wabulwayo omuntu alimu amagezi alaba ebigenda mu maaso n'akugamba nti naye munnange omuntu waffe wa famire ekimala kimala. Famire empitirivu ze wawasaamu abakazi Uganda yonna, wabulayo omuntu asobola okugamba Kasolo n'akugamba nti naye Bannayuganda obalumizza ekimala. Naye Kasolo, Mukama atuwangaaze. Mukama atuwangaaze. Essaawa zino Kalangwa awulikkawa. Abaana be baatumanyiira wano. Naye kasookanga afa baliwa. Linda olulwo. Linda olulwo. Si ye gwe ava mu Greater Masaka? Mukama akusaasire. Naye musajja gwe olumiza abantu, naye ate olumiza abantu b'Ombuganda Region. Naye kye banaakusasula ojja kikwasaako emikono egyo. Essaawa zino bw'eba ensi temanyi kyatta Kalangwa, ng'abaali mu mmotoka baavaamu balamu, naawe abakuumi bwe baliva mu mmotoka nga balamu nga gwe wekka afuddemu. Awo nga tuvuddewo nga tweyongerayo mu mawulire ag'enjawulo, ono agambye Honorable David Kabanda
nti entalo ng'olwanya nnyingi ezikosa abantu lwaki tukozesa mukutu ogwo n'osomesa abantu ebigasa era ebiyamba. Twategeddeko mbu ye yaweereddwa n'omulimu ogw'okuba ng'alwanyisa Honorable Joel Ssenyonyi bamugye ku bwa leader of opposition apushinge mbu Abraham Lozi. Honorable David Kabanda, radio station yo gikozese bulungi. Kozesa radio station yo osomese bana Uganda ensonga za PDM, osomese bana Uganda amateeka g'eby'ettaka, ebintu bingi nnyo bana Uganda byosobola okusoma nga bayitira ku radio station yo. Togikozesa mu kulwana ntalo. Tolwanyisa bakulembeze bano ng'oyitira ku radio station yo ssebo. Bana Uganda beetaaga buweereza. Bana Uganda bafuna mu 0.00% mu ntalo zo David Kabanda. Onookomya dye entalo. Kino ekisanja bwe tuba nga tuli mutereeza Uganda mukomye entalo abakulembeze. Muri bize ne radio station yo muri mu kulwanyisa General Ashande. Omusajja asobodde okuba ng'anunula lw'emiyaga myaka 25 nga Ssekikuubo yafukamiza lw'emiyaga. Essaawa eno General Ashande katadooba bw'okafuuwa ne kazikira lw'emiyaga egenda zikira. Wagambye Busimaya Lwashande ali mu kubba amataka g'abantu. Omusajja tanaba na kumala wiiki 2 mu parliament. Naye nalabako ku bantu General Lwashande be baali bagoba ku mataka gaabwe ng'abakomezaawo abantu 10,000. Ne President Museveni yakamuwandiikira ebbaluwa. Kabanda mujja kugwa mu mbi. President yakawandiikira Lwashande ebbaluwa ng'amwebaza olw'emirimu emirungi gy'akola era n'amugamba gamba abantu b'Emiyaga babeere bakakkamu, amazzi n'amasannyalaze buli kimu ngenda kukibakolera. Ekyali kibasumbuwa ebbanga lyonna yali mubaka wa parliament yali tafaayo ku nsonga eziruma abantu b'Emiyaga. General Ashande, President Museveni mu bbaluwa yamulagira nti buli kimu kisigale nga bwe kiri, buli muntu asigale waali. N'alagira anti-corruption bakole okunoonyereza ku nsonga z'abantu ababba amataka g'abanaabwe. Jo juzi wano waliwo ebigambibwa nti gwe David Kabanda mwakute ente 10,000 ne muziyiwa ku kyalo ewali enkaayana z'amataka ng'ekigendererwa kunyigiriza abaliko basobole okuba nga baddukawo ku kyalo. Mukomye kabampaane, mukomye okunyigiriza Bannayuganda. Bannayuganda beetaaga buweereza bwammwe, tebeetaaga ntalo zammwe. Pulezidenti wabanga yalagira buli kimu kisigale nga bwe kiri, ki ekikuleese ente ku gulawundi ate ne mudda ku leediyo ne muvoola Lwashande? Weegendereze waalimaliriza nga Ssekikuubo. Ssekikuubo yamala emyaka 20 ng'alowooza teri ayinza kumukwatako, naye yamaliriza bubi nnyo. Naye nga byonna bigenda mu maaso, onavuddeyo n'akola statement n'agamba nti ebintu nga byonna byogeddwa, saga nga zonna zigenda mu maaso, nti ye omu ku bantu abakkiriza mu mutima gwe nti Dr. Kano Kizza Besigye yali takolera Museveni. Mbu ng'abantu abalala bwe balowooza. Nze omu ku bantu abatakkiriza nti Besigye yali akolera Museveni. Kankuwa ensonga yange lwaki. Olaba ekintu Mpuuga kye yali agenda okukola Bobi Wine. Mpuuga yali agenda kulya ssente bazitimbe ku NUP. Kyekintu kyekimu kye baakola Besigye. Olaba singa karakita ya Bobi Wine yali ya muntu awoze ebintu bino tubikwate kisajja kikulu, ebyomunju tebitottolwa, ekintu ne bakikukutulira ne bakukutira eyo mu NUP mu offices ne kitavaayo mu public nga obudde bukyali. Essaawa eno singa abantu bagamba Bobi Wine yalya ssente baaziwa Mpuuga n'azimutwalira, statements we zandibadde. Besigye, he was simply betrayed by his political players be yalina mu kibiina kye. Kyobulaba that man is sad, not because of Museveni, because of the political players he was with. Bwe tunuulira omuntu nga ba political players be Nandala Mafaabi
nga ba political players bebe yali yesiga obulungi Mubaraka Munyagwa mugati gwa bata nga be bantu be yali yesiga abaana be nga bulaba Bobby we yali yesiga Waiswa nga ye ono yalina Mubaraka Munyagwa nga bulaba Bobby bwe yesiga SG wa Ferubongoya ngono bwe yali yesiga Nandala Mafabi tunulira abantu Besigye be yali yesigisiza bwe bagenda okujja ko Museveni Mugisha muntu oyo ye alabika waliwo obululu bwa president olugwa oba abeera mu Uganda oba tabeera mu Uganda tosobola kuddamu kumulabako kati Besigye karakita ye yalowoozanga ebintu bajja bikwatanga kisajja kikulu babiterereze ng'eyo kumbe babasajja balina agenda yaabwe yakula politically and making money kuba fenna golo sente nebo bayagalanga bakule politically and making money tebabangako na kirowoozo oba agenda yakujjako Museveni bayagala bakule ne regime kuba of course baba bakimanyi the regime will reach at an end ejja kumala etuuke eggwe kuba teriyo kibintu kibeerawo lubeerera yo regime ejja kumala eggwe ne baba ensi yonna ne weneeba egikolera ne Roman Empire yagwa era nze sisobola keera kumacha nenkola video nenzivoola Dr. Kiza Besigye naye nze toyina yunza kunkakasa ndi bana abasajja ba Kina Road Berias Lukwago ndi agenda ekigendererwa kyabwe nti kyakujja ko Museveni strictly yes bayinza okuba tebamwagala naye ate tebali on rush bo bayibanyi bayina ku buildinga themselves politically bayina agenda zaabwe za myaka ejijja maaso go muntu abadde alwanagana Museveni ng'amanyi ebigenda maaso mukyala we gwasula naye mu kitanda bamaze kuwamba bbawe nakuga yabadde tamanyi nti bawamba n'abantu mu Uganda yabadde takimanyi nti bawamba abantu mu ggwanga Uganda naye nga ayogera bw'atyo bbawe yasiiba mu makooti ng'awolereza abantu be bawambye naye mwawulira nti Abannayuganda basiru. Naye on a serious note, my issue was kubanga waliwo gwe nasomye nga ngamba nti Besigye biki olwokuba nti nagamba nti abo Balukwago tebakyajjibwako adiifi. Yes, Balukwago bo tebakyajjibwako adiifi kuba bo baatulagirawo mu kaseera we twabeetagira. Besigye nsobola omuwuliriza ekiyinza okubanga kyamugana okwegatta ku Kyagulanyi physical okuvaayo n'amaanyi ge gonna kyali kibiina ki nti kubanga munnange ekibiina kisobola okufuga nga basajja be bonna bamulaga FDC ogirekiddaani yatuuka nga ye tasobola kwerwanako ng'omuntu nga yabyawumbibwa mu kibiina kye. Oyo omusajja omulaba nga ali frustrated, omulaba nga he's tired, otunuuzi Besigye n'olowooza ye mukulu wa Museveni. Naye ng'oyo omusajja yazanyisa ba political players abakyamu. Gwe olaba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekintu kye kikyayina ekitiibwa. Ne waba taliiwo kikyayina ekitiibwa, tukyakikkiririzaamu, tukyasobola okukisupportinga because of his administration. Yajjamu Kawawa bano bakina babitiibwa bakina ab'amagezi amangi baseggona. Oyo Kawawa yamwegobako n'asigaza abantu abarespectinga ekigendererwa kye. Nga bw'olaba SG waffe, nga bw'olaba Lopu, nga bw'olaba Bannambooze, mulimu abantu nga basobola okuswala. Naye nze toyina w'osobola kukeera ku makya n'oŋŋamba nti Besigye yali asobola okuggyako Museveni ng'alina ba political players nga Nandala Mafabi, General Mugisha Muntu, Mubaraka Munyagwa, basimanyi ba Ssemujju Nganda, simanyi ba kwegamba it was a total mess. Era singa ensonga ya ssente za gundi ya ssente za mpuuga bwe zajjamu NUP bazikwata kisajja kikulu, NUP could have been a total mess. Naye bo basalawo ensonga zaabwe z'abantu.
nti z'abantu bo bajja ne bakubulira nti bannange ekiriwo kye kino mwejajingira omuntu wammwe wuuyo naye FDC bayagalanga ebintu mbu bo babikola mbu bo bamagezi bo be batutegeerera batuwa kye baagala okukakkana Besigye. He's a miserable man. He was betrayed by his master, which is Museveni. And again, he was betrayed by his political players. They have the same agenda. Yaleta abantu abali abayala. Ebyo si bigambo byange nze munnange mbawo kubanga nga kutuusaako gonna gatambula era nkugamba bugambe nti gwe tuula butuuzi kalira nywera buli kimu kyetaaga okubanga omanya wano wokka ojja kubanga okifuna era tujja kubanga kikutuusaako bingi nnyo ebigenda mu maaso omukutu guli gumu gwokka NCK TV teweerabira kubanga osubscribinga ringing that notification bell sharing liking ebisigadde tukomawo nabyo tovaawo.